Zekolachi ati nene singa kawo oliotia Lungi Dianah Nabatanzi okulaba nango kusanga ku telefone mukadde yalwawo okunzaala yakuleeta leeti andeeta leeti okategedde olina emyaka gemeka nina emyaka 22 okyajogera ejo gyogerekeka leka akatota ngo kuona jiringa gobuza oyo mulabo oyo bamuyita Ivanike mulaba kama mbukazo mbuza inemeka anka ivotu oli mwemeka ho omukuba n'omutta oyidozo kitegedde kale abantu bange bambulizeko abakulaba ku BBS yo kiri kitya abaganda bange ab'emikwano biki amanya bampita Spectre Nevada nga ndi rapper era mpulira essanyu kubanga nsanze Dianah Nabatanzi era kyemmanyi baganda bange basista abanjagaliza bonna basanyufu kubanga kyaddeko ku BBS telefina eyaffe era kiri kitya awo Spectre Nevada Rachi Spectre Nevada manyaga matufu gwani manyaga nga matufu nze Ntale Shafiki Ntale mba mwedira ki tweddira Mpologoma akabbiro sibimanyi nnyo saga nkulimbe akabbiro sikategeera naye nga ndi wa Mpologoma oyigayo kebitonotono bw'omanya katirabayo bw'omanya ekika kyolimu alisa akabbiro kayige biri ebiralo jja biga mpola naye nga akabbiro kiba kikulu ne bitambuliramu n'ekika akabbiro nali nkamanyi naye bangamba akabbiro sikeko nali manyi akabbirongo naye bangamba mbwengo tekaba akabbiro bajja kwongera sabo mpabulemu awo abajja kwongera naffe otuwabula abana babirayo oluvannyuma bajja kumpitira bantegeeze kale nga tweyongeddeyo mu maaso omuntu ategedde nti yegwe Ntale abazadde bombi bakyaliyo abazadde we bali mama ne taata tatange bamuyita Kayondo Badiru mama nge yenna Bakoza Zulaika yewante mukambwe si nnyo just lwakuba batwagala nnyo kati batukuzamuko n'obukambwe n'ekyejo kitonotono kati gwe okumeka mu family nze ndi wa kusatu third born muli bameka tuli 8 kati gwe wakulu ani asinze ekyejo kale ekingi mumwe obviously aba mugalanda naye ate nze sirina kyejo kuba ndi rapper kati style ya music jenkuba nyino bo mukambwe nnyo nga tewako oli mugonvu nnyo sina wakawo kane mu bantu gyembeera gyempitira osinga kumanya kukola mirimu ki mu bulamu bwa bulijjo ngeje waka kukima amazzi ebintu ebyo ebyengoye ebyokoze engoye sibisobola bimpisa bubi engalo ate okufumba nali nfumba mukyere naye olumu ngufumba olumu naye ngumeketa bumekesi ne gutajja ne gusigamu akabwatuka kati olumu gunema naye nga amazzi ga boiro gomanyo gafumba nnyo ne chai kachai yako kale olwatandikirawo okuyimba natandikirawo banda we banzalira soka nenkolamu akayimba kange akasooka abantu b'ekyalo ne bakagala nnyo kayimba kyako kale nga womanyi so bwe buli obwasooka bwe tanabateeka ku market kati we nayingira real music ne manya nti no kati biri eri nalina bikola ki obireka emabega nti no nyina okubako ne byentunda byenyanjula ku mmeeza kati ke nasooka kali eri byadda naye lwo tuwamu kasampo okajjukira nga bwe kaali so okubamu just freestyle kakiyaye yo Nabatanzi woba motoka Mercedes Benz nze nakugwa mpeera ddala amapenzi ndi mukozi ngenda kuwa buli mwezi oli mukamasanyalaze ga 3 phase tewali atakimanyi ne ku BBS bakimanyi oyo atakumanya abalungi nga tabamanyi kati mpo omukwano gutali mu kwemotya nakwagala kuva ddala kuba nali nkutya balungi mulumya naye nze nyamba tolumya engumidde ku gobyo mukwano tobintamya again and again eyo nefuuse hit ati mwe muddawo oluyimba natenga lwa tabu ye rap gye watandikiramu kale nga bwotandika okuyimba gwatandikira mu rap nengamba kati kantandike we nasimbulira mu rap kati owiranga genre gyoyagala okukola era oyagala kukola rap like ndi versatile naye kale gye ngamba nti kati neeno ndi munywevu ate ddala nti nno bitunda nnyo Uganda though neziri ndi mulungi naye kati mbanyi n'okugoba market trend kyeriwo e Uganda waneno kati barapa batuwa nnyo obudde okusinga abana abayimba amaloboozi oba oli awo barapa bayinza okuwa nnyo obudde obanga okuba ekirungi muyimbi kye yakuinspiringa kuba baddewoko kuba baddewo oba kubaliko abaliwo bayimbi bangi abainspiringa bangi ngani nali Fiki kati we ngamba kati Fiki Kalifaganaga by the Kalifaganaga inspiring okutandika okuyimba nga bao mina kunda mama ndabira wa ngazikolera kati ebyo biseera we natandikira mu bakyale eriyo gwogamba nti endo nga jinkubira
bonna abasinga like who tumenyeko abakyala naye Irene Ntale nakolera oyo awakanti wampologoma Cindy Shiba Rema Spice Diana Nenga bwoba wakusaba collaboration oyinza tandikira kwaliwa nogamba nti kale wemba kutandika mbadde nsaba gundi yabasoko kumpa omukisa nze nganze wemba wakusaba collaboration eri abawala yenna abasobodde osalangawo sijja salawo kubanyisa okusalawo ndeko mugwi naye ogamba kale yes because oyinza okutya n'ogamba nti nyinza okyogera wano bwenti leero ate n'ensango omulala but it is still okay you know ogamba nti yes wemba kutandika gundi singa asooka nampaayo kinkolera nze kale nze collaboration gye neewulya nengamba ono singa mpa nyina abantu bayenga bataano abakazi asooka nze Shiba wampa njikuba Shiba tuweyo kolabo Cindy nayo njikuba bobinyo era njituulamu bulungi Karo wampa ebanungi Karo kasita ali mu shokati naye Karo mwana nomulowoozeeko Vinka naye aguba guggwa Vinka naso yaddala kuba kolabo ne Martha Mukisa naye yaba mulungi okay tujja muno ne Spice Diana tunonye manager Roger engeri kati jali mu birthday ne kuti vitalike sawe n'abakyala abasigadde n'abasigadde amina kali katusoke tufune kayimbako koli akasookera ddala kali muki kali mu rap bakaita sabula tuwe moto yingize buliyimba renyi tibuliwo zinangamba oh my god towetaga saba wa pasta lukodo girl gafe wine and kakop kubanga nyumirwe ngeri jonyenyetta yo kati towebo wasabula endongo hono DJ nga jude ebirungo atalina senta tekeyo musingo sawa ya kunywa kati galo omulyango yo towebo wasabula endongo bono Dianah nga jude ebirungo atalina senta tekeyo musingo sawa ya kunywa kati galo omulyango bad man needs a bad girl nze Dianah mufunye atampa molalo ente kanzi sombe zigwe mu kiralo namwe kuteko kastana mpoluzalo simutanga sheki no musalo tanteka nyalango muvubi kumwalo Dianah kimanye bulijjo gwe ninze nenwa janfana yenne fula bize nebyokulinda ennyo tebiri so ize naye nakwekumira lavu yo njipakinze so come okumpi wendi nfula bao I'm your best friend yo eyo endodo ye bina jolina zikiriza munene nyini kiriza nkanga mu wetingina kubanga nkomawo tova ku BBS Referral program kiri kitya incha mulina